Bannayuganda bannange naddala abawagizi b'ekisinde ekya People Power namwena abawagizi b'enkyukakyuka na buli omu akkiriza mu nfuga ey'amateeka mbeebaza okuba nti mwanwanyiridde ate oba oli awo n'abalala ababadde bakwatiddwa netusobola okuddizibwa eddembe lyaffe wadde nga twavuddeyo n'obukosefukosefu nti I think oba lwali olunaku lwali lwa I think ndoza ku polisi twavuddeyo olunaku lwajjo olw'Esande ndoza lwali olunaku lwa mukaaga nali nvuga motoka yange kawungeezi sawa nga 8:09 nga ninamu driver nga nkomawo waka nali segendereza nti waliyo abatulondoola naye nagenda okwekanga nga piki oba zaali nga 8 nga buli emu etisa abasirikale 2 ze zatusalirako mu kasikosiko nali nsalidde kitundu bakiyita Nangabo kyovaako olyoka ogwewa n'ekiteezi kati awatali bantu awali akasikosiko we bansalirako abasirikale naye nze nategerako omu eyali abakomandinga gwentera okulaba ekasanga tibamuyita Ngume yajjanga alina bupisto bungi so nga n'akamu kaali kamumala najja nagulawo oluggi lwa mpaka n'akanyuga eri driver n'enziza embaga n'azigulawo n'ayingiza mu basirikale be ne baŋŋamba tukutwala of course nasigala mubuuza kati kukoze eki saasooka tegeererawo nsonga lwaki yali atukwata kubanga yansanga nvuga ate sinagamba nti nali nvuga mpita mu tawuni wabula nga ndi mu kasikosiko saize Nangabo nga mpise mu kabuga batwekikabo ekisi mu maaso piki ezimu endala nesigala mu mabbali endala emabega najjamu driver namuggyako ebisumuluzo omusirikale gwe bayita Ngume nagikwata emmotoka n'atandika okugivuga nga bw'agyolegeza Nangabo ne Kasangati ayokeza Kasangati kyenzijukira bwe natuukako ewali abantu bwe nalaba because yali tajega lwaki ankutte oba yagabugambi nva mu mmotoka oba tusembera eri yatisooka ajjamu driver n'akola ki kati mu kuvuga okutuukanga mu Kasangati awo naye nange neŋŋamba tebajja kuntwala we batyo nenzigulawo oluggi kasabaasi baafunamu jaamu nga tutuusa wali jaamu nga omuntu webali tayinza kumanya nti abali munda batuwambye kuba baali emabega watuddeyo abasirikale nga nange ono avuga atudde wano ate nga ansonzeemu kapisto bw'ati naye nga tayogera nga avugisa omukono gumu kati nalaba akola ki bwenatuuka wali jaamu kwe kwesikamu ngezeeko okwetaasa
kumbe baali badeployinze bangi nti nagezaako okufumutuka naye ne bantayiriza abadunga sipiidi nyingi naye yali avuga yennyini emmotoka n'agivaamu agumene yajja naye akuba enduulu nga balinga abagoba omubbi kati ne bantayiriza ate awo mukunkwata abasajja baatukuba bukubi abo abasirikale bakuba nti saabategeera bulungi mu kavuyo ako naye ate isi eyali abaduumira mumanyi ndiye namutegeera gwe bayita ngumu ne batuwalawala paka ku poliisi eyekasangati kati ne basooka bantuusa eri ku kawunta wotuukira ne bakutuuza wansi onomakuba empi omulala akulinnya omulala akusamba okuva eri yonna ng'oli yakankwata nga tali kiriya ku nsonga gyankwati naye nabatukuba kati ntandika okutegeera naye nasooka kulowooza nti nsonga kiye naye wano mu kutukuba ndowooza abankubanga ate neewuunya alage okutuukawo nga bakute n'abalala bamemba bemmanyi nabo babaleese bakansala namube nali simanyi naye abakwata kuba twali ku kawunta bankubanga boogeraku lwaki olemera ku Museveni lwaki obuuza empapula simanyi naffe walioga ati tukufune abasirikale nga bebabyogera naye ekyasinga okunnuma sina bigambo byeboogera wabula kuba nti buli muntu eyali awo bamukubiramu ne bwe sibadde naye naye bamukubiramu era bakuba abantu abawere omwenda awo nga nange ndaba kyesirabangako mu mateeka nti kikirizibwa omusirikale okukwata eŋŋumi empi naki notandika okukuba omuntu eyandibadde suspect newandibadde ng'olina omusango nekyo nakirabako n'amaaso gange nga bakuba bebankwata nabaabo naye baleeta oluvannyuma bangi benalaba bakuba ekyo nakirabye ku poliisi webatuteekasanga ti nga tukyali ku kawunta awo webatusitamira naga tuula wansi ekirala kati mba nkyali awo era ono omusirikale agume najja n'abasirikale abalala ate nga bo bali muleeya aga tugende ku motoka yo kati tuba tufuluma ngekaba nga ate emmotoka waliwo omusajja agiyingiza agivuga nga yambadde t-shirt ya yellow n'empale nnyimpi ng'alina n'ebirevurevu nga alabikanga alishabye nga alabikanga bino ebisajja ebyavaako edda ebisirikale bino birizaavu oba aliki saamutegeera bulungi eyajja avuga emmotoka gye nalese omusirikale ng'agiwambye ate eyatuuka agivuga yali ayambadde engoye za leeya yatuuka avuga emmotoka yange n'agipaakinga kati amala ogipaakinga ate banfulumya lwampaka nti kati tugende simanyi ku saaki niba nga sisobola gera ku saaki paka nga looya wange talinajja ekyokubiri ebisumuzo mwabiwambye nkyali nangabo abagivuga babadde balala kuba nabagamba muleke ati simugimpe njevugire wajibaliba mumugjeemu agivuga yali musirikale ate bwe twatukeekasanga tinakyusa naawe omuntu omulala gwe simanyi tugenda okutuuka ku poliisi emmotoka agituusa yali musajja nga ali muleeya nkakasa ne poliisi erina kamera ku luguudo esobola okuza eyajja agivuga mulala ate nga yagimpambako yali musirikale katutuuka ku poliisi ate bankaka nti tugende tugikoleko saaki akyo nekigaana nimbaga ati emmotoka toza kuntwala ku mmotoka nga omusirikale yagiwambye ate mulala wuyo yagifuluma yava ogituusa ate nanzigule nti ate tugende tutwagajukako saaki ngeri ku poliisi awo era omusirikale oyo yangume najja nansitula mu bbanga bwati nansitula mu bbanga bwati ojagenda lwapaka naleeta empingu nanteekako nagwejale nalekako empingu of course mukuntiisatiisa ne mbagamba nti musobola okukola byonna byemwagala naye sisobola kuteekako mukono gwange ku byemukoze ekyo sisobola kubanga emmotoka mwaginzigyeko nga ndinangabo omusirikale yagivuga ate simanyi yakyusiza ddi emikono omulala natandika okugivuga ekyokubiri nembaga n'omugulu n'omukono bali bamaze olwo nga babaze okunkuba nnyo
nga numizibwa nnyo baga musoke mu nfunire ku musawo nga tunadda ku nsonga endala. Of course baagaana bakigaana ne bantwala ku mmotoka lwampaka abasirikale nga bansindika ne bajja n'ezi kamera zaabwe na biki. Abasinga balinga 10 nga bali muleeya baleka balina abasirikale si bapoliisi. Udino omusirikale angumi n'abalala bali mu uniform. Ekyanyamba lawyer nenfuna lawyer yatuuka amangu okuva mu kibiina ekigatta balawyer akulira Central Region Council Mulalira n'atuuka okuva mu Uganda Law Society era yaliwo nga baggulawo yasanga lwede baguddewo bakuba ebifaananyi ne mugamba nti nze sobola kusaidinga ku bintu byabwe kubanga emmotoka eyagitusiza agivuga simumanyi be bamumanyi ate yaginzijeko yabadde musirikale yagivuddemu ddala agireka eri mu town ayi ne bagiwa omuntu omulala ate yatuusa agivuga ali awo simulabangako naye nga kyenjuka yali ayambadde t-shirt ya yellow n'ekipale kimpi nga kyeru olwamaze ogituusa na simanyi we yazze. So ne bakola byonna ebiringano bisayidingawo kubanga nabanyonyola nti emmotoka ebadde emikono gyabwe ebisunzo mu mbiina toyinza kukola search ku mmotoka gy'oyina alina ogamba okola search nga yange ate nonkako okuteekako nga sijateekako mukono kanyumba ne bampalawala ne banzizaayo mu kaduukulu naye mu kaduukulu kaakati okutuuka eyo ate bamaze okuyingizaayo abalala bangi nasangayo bakansala abaffe abeesimbyewo ku NUP wano mu Kyaddondo ab'enjawulo n'akulira ofiisi yaffe ya NUP omwami Malimbolimbo atula mu ofiisi omuyambi wa pulezidenti ofiisi yaffe eri ku 8 naye nga bamukutte ne kaadi z'ekibiina banaba nazo bazijjayo nga ne kaadi z'ekibiina kya NUP nazo bazikwata ate kyemmanyi tebannaba na kuzita ne bakansala nga 3 n'abantu abalala besimanyi babajjawo bapakiramu ne bagamba nti nabo babadde nange bankwatidde nga sinategeera kye baliko naye okujjako wano mu kutukuba abasirikale bagambanga ebyempapula. Of course nalabanga sina kyakubaddamu abo naye ate kukuswala mu kaduukulu nga abantu abaliyo nasangayo abavubuka bangi era abasinga nga ba people power ba NUP bebasibidde omwo naye buli omu ng'agamba badde bankuba kubanga nze ebiseera ebisinga byengenzeeko ku mapoliisi nga looya abapoliisi tebatera kuyingira munda muduukulu bana abali muntu tebatera kuyingira mu muduukulu munda batera kukoma ku mulyango naye kale akaduukulu bayingirangayo bana abasiga bambadde uniform ne bakola ki kutiisatiisa buli ali munda kati obudde ate nga kalidda so nafuna obakaabira nti banfunye ku ddagala ly'omugulu ate simbeko ne kempisaako ne ku mukono naye saafuna kuyambibwa bandi eyo ekiro saawa mukaaga abasirikale ne bajja balinga 5 ne bayingira mu sero nga bali mu uniform buli omu alina pistol abalala balina emmundu enene kuba n'abasibe abalimu ekyo bakiraba ne bajjayo bagamba muwadde oluwa tukujjayo tukutwala walala ne mbagamba nti muntwala waate bansibye ne munyingiza anti tukutwala simanyimu tukutwala mu lumu ndala ne mbagamba sisobola kuvaawo kujjako nga muntwala n'abalala awo nali mmaliridde okulwana nabo wadde ndi mukaduuku kuba abasibe twali tumaze okwogeramu nabo nga nabo bamaze okwekyawa awo ne banzikiriza okugenda n'abasatu nagenda
n'omu gwe bayita malimbolimbo ne kansa omu gwe bayita akisamu ne batwala ate mu kaluumu akalala ne batuggalira omwo nga temuli na ttaala nga tuli na ttaala kati obuzibu okwatuuka omwo ate malimbolimbo ate yendoza baali bamukubye nnyo ye teyaddamu kwogera yagwa bugwi wansi teyaddamu kwogera n'abalajjanya eddagalo bamuleetera peyinikira awo ye nze tebeera kye bandeetera ye yagwa eri wansi kati mwatusubira omwo nga tebakkiriza muntu yenna kututuukako okugyako abasirikale ebintu bye basinga okwebuuzisabuuzisa buli ssaawa bino ebintu byokuba nti obaolya ensonga ez'enjawulo naddala omusango bo baguyita na musango empapula za Museveni then simanyi nti muleetera abantu simanyi okukola ki okujembera ebiragiro bya pulezidenti simanyi ku covid simanyi lwaki mwambala enkofiira emmyufu abasirikale babyogeranga boogezi naye nga tebakola statement tebampita nti jangu okole statement bibajja biboogera nebagamba naye nga kubana ndowooza nti omuntu omukwata mugyeko statement nga oba mwagala mutwala mu kooti naye ffe baatugaana okulaba abantu abava ebweru ne batusibira omwo nga muli ddaaka munamwanzikiza kaakati tuba tukyali omwo ate ekiro ssaawa nga 7 ate kyenzijukira obulungi ngenda okulya ate waliwo ajja agamba nti manyi nti azze kulaba muwada nebiki kati ne baggulawo ekijja ekimu ngenda okulaba nga ekisajja kye nalabye kiyingiza emmotoka ku poliisi ate kyebaleese era nga kyalimu sho empale yakyo ennyimpi erikyati kyefudde ekijja nti kikola ki nti kize kulaba kimanyi kati ndowooza baali bapanze bakireete nga tekimanyi bakisibe naffe kati ate bano abasirikale ndowooza bali ku kawunta tebabakokinga bulungi bo ate bagezaako kisiba ne bakitwala mu kaduukulu ate kali kebaali bamaze okunzijamu kirabika baali bakireese nga kiri okuba nga kyali kyabulabe naye ate bagenda okisindika mu kaduukulu bakisindika mu kali kenvuddemu awo ndowooza ate we tukiwonera naffe munda ne tusibawo kuba mwalimu ebinyolo munda mwe batusibira naffe tusibawo ne tugaana okuggulawo paka ku makya kuba twakimanya nti kati oba nategeera nti eri navuddeyo ate bagera kireeta eno gye batusibidde simanyi kye baali bakisindise kukola naye abaali mu kali akaduukulu kirabika ate bwe bakitamiiza kyayogera bingi kyabanga kyogera ekiro ndimbega ndyani nga kiri mu kaduukulu kali ate kyenyini ekyo kyekyajja kivuga emmoloka okukyusa ku poliisi bwe bagikola ki bwe baali bagikoze eki omusirikale bwe yagiwamba ndowooza baalimu bonna mu field awo n'abaali mu leeya nga bantambulirako ng'oli waavaawo ng'omulala addako so ne tusibawo munda ne birasobola kuyingira era ekimu ku kyatuyamba ekisooka nti balooya ab'enjawulo badduka manku makya okujja ate n'amaloboozi ga bannayuganda ebweru gye tutaali ng'enalabye nga amaze okufuluma nti walabanga abasirikale bano bwe bajjanga nga ate batiddemukko kitegeeza nti amaloboozi ga bannayuganda agaali ebweru gaali mangi era gakola kinene nnyo okututaasa kuba twabeera omwo munda kuva gye batukwata olw'omukaaga paka ku sande ntegeera mmaze kuvaayo nti ne pulezidenti waffe owabalooya mu Uganda owa Uganda Law Society yali akulembera ttiimu y'abalooya ne bajja ku kitebe ne bakampinga awo n'akulira ebyamateeka mu NUP mu kanso wa Mary naye yajja n'akampinga awo ku poliisi naye bonna ne babagaana okutulaba ne babagaana okundaba naye nabo ne bagamba tebavaawo oba musango gonna nga mwinayo musango mutwale mu kooti omukyajinge mumwebondi oba mutwale mu kooti naye balooya ne babalemesa okundaba naffe munda gye batusibidde nga tebakkiriza muntu yenna atulaba n'abagenyi bonna abajjanga okutulambula ne babalemesa okutulaba
kati ne tubanga tetuwuliziganya na biri wabweru simanyi kye bankwatidde ne bansibe nabo n'abalabi bagamba nti bansibe nabo nga simanyi gye babajje ate nga ne wenkaaba nti omugulu gunnuma neetaaga obujjanjabi ekyo kyo baaganyira ddala kati mba ndi awo ssaawa ndozanga 7 ez'oku Sande osi ow'Ekasangati najala abasirikale abalala mu Kaduukulu n'agamba nti simanyi nambuuza biki byenninako biki ebyange bye banzijjako ku poliisi ekyokulala n'agamba nsituke zalinga 7 ne banfulumyawo bwe banfulumya nali simanyi kiddako nga ndowooza oba nagenda kukola statement oba ki ngenda okulaba nga abasirikale be nasanga wabweru nga bakutte emboko zaali nzirugavu ate ne mbaga sisobola kutambula bulungi ate tise munfunira ankwatirako omugulu simanyi kye gwabadde ne bagamba musirikale yennyini nannekwatira kati baba bantuusa wabweru nanga naye sooka oddeyo sooka otukoleyo ka statement awo akatinitini ne bawandiika yampawo zi foomu awo naga foomu sayininga kuno nga sayininga ne ku foomu musooke muteekeko amannya gange kuba tebazinaga bulungi nnyo ate mwalimu enzikiza kati olwo bwe banfulumya abasirikale nga banneetoolodde genda okutuuka ekyemmanga gye banfulumyanga waliyo akamotoka kapulimo nakalaba nga pulimo kali tinted ne bagulawo oluggi olulinaanya omulyango kwe nafulumira omusirikale omu osina neyeetoola n'atuula sayidi eno emabega bwe nayingira munda n'omulala n'atuula ne bantuuza wakati ono ng'akutte omuggo balina n'obumundumundu yeepakisa obuntu bulinga bu bbomu kaakati dede ate eyali avuga akamotoka ako ate yayambala ebyambalo bya trafiki kati ng'omuntu amulaba alowooza ndowooza wa trafiki ali kuki ali ku mirimu gye nendabiramuza ne baziteeka waggulu awo neŋŋamba ate kati ndabika ate enfudde kubanga ate si ku poliisi bali batusibidde mu kaluumu kalekaleko ate kati akamotoka ne kasimbula kati n'essimu yange gye baali batwala nga bakatwala naye ngenda okulaba omusirikale agikutte nambuuza eno ssimu yo ne mugaa yange kati ne bavuga akamotoka atwayiteyo mu nsikosiko ne ngenda okulaba kati bwetuka napaaki nangamba katukwata essimu yo kubira baloyawo bagambe bakukime wane Busukuma kyezuli agamba bino natuka Busukuma kati bali baga kunyingiza mu kaduukulu kaawo ebisumuluzo omusajja n'agamba bibuze ne bandekawo wabweru n'abasirikale essimu yange baali bagireese naye kati kubira baloyawo bagambe bave Kasangati bakukime wano era bwe bagipa nekubira kanso wa meeri nga kati ndi wano ku Busukuma kuba bansulawo n'emmotoka yange ate esigadde Kasangati kayali bwe bateekawo ne bagamba muntadde oba kuba tebampa kapapula konna wadde kalaga nti ekyanyamba ne kanso wa meeri n'atuuka mangu yajja atugoba kati kanso wa meeri yaŋŋamba nti nabo balooyo obwedda bali wabweru Kasangati ne pulezidenti wa Uganda Law Society omukyala naye nga waali ne balooyo abaala okuva mu Uganda Law Society n'abalala baali batunoonya nga bakampize Kasangati ne batusuula ate bo bantwale bansuula e Busukuma era kanso wa meeri ate yeyanzijayo okunkomyayo waka kati olwentegeera nti ebweru pressure y'abantu yali nnyingi ndowooza yatwetera okubanga batusesema busesemi ekyokubiri amanyi g'abalooya era nebaza ekibiina ekigatta abalooya ekya Uganda Law Society okuvaayo
okulwanyisa obutali bwenkanya. Nebaza President waffe wa Uganda addako Mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu okuba nti ekibiina nga NUP kyambererawo era kyanwanyirako nnyo okulaba nga nteebwa. Nebaza namwe bannayuganda buli omu yakwata message n'agamba fuli kuba nabirabye nga nfulumye nti oba oliawo kyekitutaasa okuba nti navuddeyo tebalina musango gwe bandaze nti guno gwe badde banvunaana okujjako bye badde babuuze ennyo bino bye nasabamu empapula za Mwami Museveni ebyokwambala enkofiira naye ate tebafunyira mukisa kumala kubanga ndoza pressure y'abantu yatandikirawo ne balemwa kuba bumotoka buno beka baali babuleese nga balina otujjawo oba otubuzaawo oba otutwala mu kafo akalala naye tebafuna chance eyo kubanga abantu bakuŋŋaana ku kasanga ti poliisi nga tebavaawo kyenategedde ne pressure yava ebweru yeyatuyambye bantadde nga tebaŋŋambye lwaki badde bankutte okujjako nze kyemanyi nti bibambuuziza ennyo ekyempapula ze nasaba ate nga nabagambye tekibakwatako kuba tekikwata ku poliisi nonasaba akakiiko ka byakulonda ekyenkofiira simanyi ne covid kuba baŋŋambye simanyi nti emmotoka baali bagezeza bataddemu abantu mu mmotoka bagambe nti mbadde nabo so nga nze emmotoka nalimu nze na driver ne kansala omulala omu kati bo ne bagenda nga bapakiramu abantu abalala ne besimanyi naye nga nebaza nnyo bannayuganda nebaza nnyo emikulu gyonna kasonga tumaliriza okumbeererawo ensonga y'ebitabo y'okusaba empapula za Museveni yakoma kuki empapula za Mwami Museveni sinazifuna okuva mu kakiiko k'ebyokulonda kabadde kakyebuzaabuza kubanga request gye nabawa eri wansi w'etteeka ebayita Access to Information Act ate era baalikozesaako ne bagaba ebiwandiiko ebya Mwami Kyagulanyi nange nakusa n'ensaba ebya Mwami Museveni ebya 2016 chairman w'akakiiko k'ebyokulonda byavaayo ng'ayogera nti yeyabiina kuba Mwami Museveni gwe yali awolereza nti yamuwa ate yagamba byalina bwaba bye biri nti birina amannya malala simanyi nti bulwa biki kakati simanyi chairman w'akakiiko ye yafuna byani kubanga n'okumpaako kopi n'ebbaluwa zagamba nti kwanukula kwe tayogera nti Mwami Museveni yasomera wano oba n'afuna awaadi gundi n'amanya mwe yasomera bwe gaba gyegali bwe baba nga empapula bibye nabyo tebimanyikiddwa so tebannaba kumpa mpapula ezo naye ate nange sinaba kussa mukono kubanga mu nkola ey'amateeka sina kubeegayira bwegayirizi wabula okubakaka batuukirize kye balina okukola mu mateeka ga Uganda ate kye tubasaba sigamba nti tubasabye oba nabasaba ekyeyawulidde engeri yennyini gye baagamba ebiwandiiko bya Mwami Kyagulanyi yengeri yennyini gye balina okumpaamu ebya Mwami Yoweri Kaguta Museveni ate era saagala byono simanyi tibuhalulwa simanyani simanyi tibuhabulwa kuba oyo simumanyi sirabangako kakiiko ka byakulonda nga kanominatize tibuhabulwa oba nga kalangiridde omwanguzi nga ye tibuhabulwa wabula kyemmanyi balangirira omwami mu mannya gano aga Yoweri Kaguta Museveni bino ebyokunkwatamu ebyokutukuba ebyokukola ki tebisobola kunzija ku mulamwa ogw'okulwanyirira enfuga ey'amateeka n'okuddiza ssemateeka waffe obuyinza ndi musajja munnamateeka era ne bano abankubye amannya nga mmanyi na biki ekyokubakolera mu mateeka nkimanyi kubanga tulwanyirira enfuga ey'amateeka omuntu okubanga omukutte lwaki omukuba lwaki omutulugunya kubanga twali tukyalina mu kaduuku ne baleeta abasajja nga beesabise mu bintu ebyeru ne batalimu okufuuyira ebintu bye tutategere bye bafuuyira toyinza kufuuyira bannayuganda bantu bali mu kaduuku ng'ate gwafuuyira weesabise so bafuuyiddemu ebintu nabadde ne kamasiki nenteekako naye nageza okwaba abaana mukomera bonna bazirise era ono malimbo bali twamugjeyo nga takola ki so simanyi na bye bafuuyidde naye kyonna kyekiri kyalemerako okulaba nga tuuka mu nsi ensuubize mwebale nnyo bannayuganda mwebale nnyo bannankyukakyuka olutalo nga luwedde tujja kwambala engule people power our power era munsabire zisuke maamu